Ekiwamba baana, ekitwala baana, abaana ba National Unity Platform, abagaba information ekwata ku baana bano, bali mu kibiina kya National Unity Platform mwenyewe, ekyo sigenda kirumamu. Butyo nawe kennyini obulamu bwo buli mu matigga. Owebbanga bw'otamuwemukira, tewebaka. Kye kiri ng'okusekula ebinyeebwa. Bw'osekula ebinyeebwa, bibaamu empulunguse, naye empulunguse zino tukwata akasengejja, ne tusengejja, ne tufuna. Netufuna obuungo bulungi empulunguse netuziwe bali omukulembeze afingira kusaba n'obuwombeefu tata sikusabye ate sikulagira nkusabusabye gwo tusinga ofuna intelligence mu Uganda ng'omukulembeze naye intelligence mayi bw'ogikozesa to save the rest of the our comrades please ngenda kusaba ne bwe batozize ku media gamba nti gundi mukyamu the moment kasitofuna information nti gundi mukyamu Ngawa kutegeza nti unadilinga ni state. Luwachi ya tlisti. Kola chetu ita gentleman's information later. Omuntu omuandi kilo mugenzi Mr. Gundi. Okusinzira ku information jenku ina kubweti nebweti nebweti. Mbade nkusala. Eminimu jo. Ojuumu zemu. Until further notes. Omu informing ategede nti ategede. The moment omuntu wako information. Na ata tegeze wabuzibu iwe. Obano buya ku media. Abantu wa nivaso kabeye kwe kama nivamale nivada. Teri mulabe asinga kuba nti ategezeddwa nti mulabe ne mutu na kya mulinge salambo eri ensenke eyo state nebe mukozeseza still state gegendo kozesa okutani ko kusipanga kuba ne omukulembeze ngenda kusaba n'obuwombeefu tata tandi ko okuluma omuntu go bagambi banayo go tegete information go jifunye go tusinga funa information tata tandi ko okuluma bo batu batabogende ku media lwachi muandikire barua Ebaluwe mutegeza gundi okusinzira ku FBCD botachi usambirazo obatuku muze milimu jo ngate mtu mutadde ku media na ye the moment omuntu ategereke senti insolima atende mumuleko okubalirana bile byokuwamba okutta tebigenda kuvaawo tato mukulembeze nkusaba n'obuwombeefu tandika okuluma bobato sobola kuluma directing abantu boliranye batandika okukula omulimu guno ogw'okutandika okutegeeza abantu nti guntu akutegedde Bwe tumutegera omuntu tugenda kujobuno bw'obugulumbo okwevuma nti guntu tukumanyi guntu kutwa kutegera no the moment you get the information please abantu batandika batulira tugenda kendeza kiwamba baana ekitta baana n'ekitumazeeko emirimu olw'ensonga nti abatukolako ensonga zino zinyini be batuleetedde obuzibu reason being tulina abantu bangi nga bali known nga nsolima era nga n'obukulembeze omanyi Never with the time, era abantu bagenda obala banga bali within the circle. Nebagamba, omukulembeze bantu abamanyi oba kiki. Which is okay, kubanga gwe omuzanyo ogwo guzanya nti omulabe wo mukozese. Yalowooza nti tomumanyi ne mukozese okufuna ky'oyagala. Tactike ekola. Naye mu mbeera ya Museveni, ey'obutaswala, oluusi eyinza obutakola, era twekanga etumazeewo. Kati nze ngenda kusaba. Nti bwe tuba tutegedde nti gundi mukyamu tumudismissing kampuni bwe zikola kampuni ezitegeera kampuni zino ez'amaguzi emuti bwe zitegeera nti omuntu mukyamu to protect the image of the company omuntu bamuwumulizaawo ne bamudismissing ne the moment we keep on abantu bwetumanyi nti bakyamu tuba keeping on yensonga lwaki tugenda kubeera nga tuli mbizibuli kaseera tukutulola ku social media nze ngenda kusaba abantu abali ku media wonna otalo tuwumuze naye tulekere obuyinza president yasalewo ku kintu kino olw'ensonga nti empulunguse nyingi nyo ezitulimu nga zeziwa information ng'ekyo tukimanyi bulungi nnyo ate sina ba foot soldiers bokka tulina bakansala nga nabo bakyamu tulina ba parliament nga nabo bakyamu tulina abantu ba individual nga nabo bakyamu naye nga batulimu tubamanyi bulungi nnyo where they report nefe tetwagala bigendako nze bulempa information nenjuwao nentambula nengenda makozi omulimu gwamba sibangibwa nese omukulembeze ngenda kusaba ekiri atabala kyekiri anasigadde waka Tukusaba n'obuwombeefu tandika okusonga ku bantu lwaki omuwandiika omugenzi nti akutegedde tambula ogende n'ensi ereme kutegera kati waliwo abantu ababuzibuzi mu diaspora ng'omuntu gwebaga nti mukyamu bakyamulaba ng'oli naye kiba kitegeeza bali confused ye mukyamu oba fe bategeera nti abantu bano bakyamu